Okay, mbandiriza mwena abatulaba era abatufollowinga ku mikutu gyaffe egy'enjawulo ababeera ku Facebook tumwebaze Godfrey's Post, ababeera ku YouTube ku Advertise Business Channel ne tumwebaze Godfrey. Njagala kubabuuzaako ate Katonda akyatukuumye tuba tuludde okubanga tuwuliziganya olw'emirimu emingi gye tubeeramu, naye njagala kwebaza okuba nti mutufollowinga, mutuvaluwinga, mulayikinga, mukomentinga ne information gye tubeera nayo tuba tugitambuza. Akanyomero kano ketuleeta nga bulijjo tukaita Advertise Business, oba guno omukisa twaguteekako eri abantu bonna, buli alina business yenna, buli muntu yenna akola business. Of course tuba tumuwa omukisa asobola okubanga alanga business ye oba asobola okutegeeza abantu kiki ekitambula. Abantu bangi babeera ne opportunities nga yeetaaga omukozi tamanyi wa kumujja, yeetaaga driver tamanyi wa kumujja, naye tenga waliyo ne ba driver nabo beetaaga emirimu naye nga tebamanyi baani ababeetaaga. So yensonga lwaki twasalawo nga tiimu yaffe netugamba nti katulete akanyomero kano oba this segment eya Advertise Business Channel sobola okubanga tubatuusaako emirimu egy'enjawulo ne opportunities ez'enjawulo. Amanya gange nze Godfrey tumwebaze as usual, era nga mbeeraawo osobola okubanga otulayikinga ku Facebook page yaffe ne ku YouTube. Olunaku olwaleero muyinza okwebuuza ndiwa, muyinza okwebuuza ni gwe mbaleetedde, muyinza okwebuuza ki tugenda okubanga twogerako olunaku olwaleero. Nga sinaba kubanga mbanjulira kye tugenda okubanga twogerako, gwatulaba yonna gy'osinzidde eno opportunity yiyo. Buli muntu yenna guno omukisa gwe tuleese gumukwatako, oba oli president oba oli muntu asembayo ku kyalo. Opportunity eno yaffe ffenna, buli muntu yenna kimukwatako. Ate ekirala bangi mubadde mutya ebintu bino bye tugenda okubanga tudiscussingako batwogerako, naye ate ebintu bino birungi ate biri nomo nga bwokera n'ofumba emmere n'olya bwe bityo bwe biri. So olunaku olwaleero nsinzidde wano e Mulago Kafeero Zone, era nga tugenda kubanga tubaleetera opportunities ne company ennungi ne company empya ne company ekwata ku bulamu bwaffe etufaako nga bannayuganda, efa ku muntu nga wakazaalibwa paka ng'ova mu bulamu obw'ensi eno, era nga company eyo bagiyita Relief Funeral Services. Yes, so tugenda kuba twogerako. Guess what? There is a lot of opportunities tuleese byebimu ku bye tugenda okubanga tudiscussingako. Suubira nti gwe tulaba bwe tunaamalira emboozi eno ojja kunyumirwa, ojja kutukubira amasimu, ate ojja kuganyirwa naffe tuganyirwe. So munzikirize ate mbanjulire mukama wange gwe tukyaziza olunaku olwaleero okuva mu Relief Funeral Services. Of course engombe yaffe egamba nti with you all the way. So agenda kubanga atuwulira amannya ge n'ebirala tugenda kubanga tudiscussinga. Sebo nze ali maaso gammwe, amannya gange nze Mwanje Spedito Salongo, ndi mukozi ku Relief wano, tusangibwa Mulago Kafeero Zone Road. Bw'otuuka e Mulago wali ku lawundi wa Kakande n'oyambuka akaguudo akavaako akadda ku Kaleerwe otulinaanye Siratenti, era bw'oba otwetaaga w'otusiŋŋaana ge maka gaffe tubeerawo essaawa 24. Okay. So omuntu akulaba ayinza okwebuuza ono omwami akola ki gwe batuleetedde olunaku olwaleero briefly, sooka abantu babuulire mirimu ki gye mukola. Emirimu gyaffe gy'emirimu egigatta kampani zonna, kuba tulina companies nnyingi naye nze njogera ku lwa Relief. Relief tubudaabuda bannaffe abaviiriddwako abaagalwa baabwe, bw'otutuukirira n'otukwasa obuvunaanyizibwa tukwasaganya embeera eyo okuva omuntu waffe lwe yatuvuddeko paka lwagenda mu ttaka. Sebo gy'emirimu gyaffe. Tubeera ne coffins, tuzimba entaana, ebirala byonna ebigwa mu kategori y'okuziika sebo tusobola okubikwataganya. Okay. Gye emirimu gyammwe. Gye emirimu gyaffe sebo. Okay. Omuntu yandyagadde okumanya omulimu guno mugumazeemu bbanga ki? Omulimu guno nga Relief yakamala emyaka 2, naye ate ffe ng'abamemba tuludde mu system nga tuli mu companies endala, naye bwe twasawo ne tugaana naffe tulina okukola ekyaffe tusajja kule, era kati eno Relief ndi mukozi naye ndi omu ku badirector baayo. Good. Esebo. That's good. Naffe tusanyusa okubanga tukukyazizza
tumwebaze Godfrey Post ku advertise business channel yaffe era tuli bamukisa nnyo okuba nti naffe mutuwadde opportunity okubanga tusobola okujja netwogerako nammwe. Abantu abasinga bwe bawulira ekigambo funeral batya bagata okufa ne baleeta fiye yonna. Briefly omuntu bw'oba omunnyonnyola ekigambo funeral kibaamu kina kiri. Funeral ewaguka. Waliwo omuntu ayinza okujja nga yeetaaga transport naye ng'akozeseza emmotoka ya funeral. Waliwo omuntu ajja okujja nga yakwetaagako coffin. Waliwo omuntu akujja nga akwetaagako ekyuma kyokka nakubuulira mu buntu nti nze ebirala byonna sibyetaaga, neetaaga kyuma kino ekirowalinga taata oba maama nze kyenkola ki kyeneetaaga. Naye bwonna bwe tugatta funerals buli kimu kibaamu naye wano kisinzira muntu bw'abazze kiki kyaba yeetaaga. Muntu ayinza okugulako coffin naawe nogaa nti kusinzira ku ssente kampadde kamuwe emmotoka mutwale, akulaba yakituuma ki funeral oba okukiyita kyonna kyaba akoze eki kyaba yagadde. Okay, that's good. So briefly twagala otunyonyola from step 1 omuntu agenze eri mukama waffe. Omuntu atandikirawo bw'abazze wano step 1 step 2 paka okutuuka mufumbo banga bibeera biwanvu naye omusolo olunyonyola ekintu ekyo kigazi enfuna gy'ayinza okutufunamu. Ayinza okufuna essimu ng'agijje ku muntu nti bw'okolagana ne relief bantu balungi, step number 1. Naye bw'otukubira tusobola okukubuuza wooli oba okukulagirira ffe wetukola ki wetuli. Bw'oba oliko mu distance okuva wetuli tulina entambula tusobola okuvuga ne tukola ki ne tukutuukako n'otandika okutunyonyola biki byokola ki bye weetaaga. Okuziika kuno kuli fani, buli muntu abeerako ne kyakola ki ne kyayagala, wabula ffe omulimu gwaffe kukulambika makubo matuufu ti kino tukikola bwe tuti, kino tujja kikola bwe tuti, kino tujja kikola bwe tuti. Bannaffe abali ebbali bawulira funerals bagitya, naye funerals tuukirira omuntu gwe kikwatako oyogere naye bulungi. Nga ffe wano ku relief bw'ojja n'otuuka wano ffe tukkakkanya omutima ogubadde guzimbye ne tugunogera eddagala. Tukuwa bbeeyi yaffe si ya tetiisa, ekisinga okubeera mu bantu nti abantu batya abeere n'awulira funerals agamba bagenda kusaba miliyoni za ssente, naye ne bw'otoba na ssente ffe tukolagana naawe. Ensonga eyo oyinza okumbuuza nti etya nti mu ddakiika eno oyinza okuba nga ompaako transport wakujja wano okutwala Matugga nonga nti mutuufu n'emitwalo gyange 10 oba 15 nze sitya kukolera ssente ezo olw'ensonga nti bwe tutuuka e Matugga ate nsobola okusiŋŋaana yo abalina ekirowoozo ekisinga ku kikyo bizinensi negenda ng'ekola ki ng'egaziira awo nti abantu obadde omuleese tali mu keesi osobola otufunira coffin, osobola okutufunira kino. Wanga oli bw'alaba emmotoka yokka ayinza okulowooza nti okoma ku kya transportation kyokka, naye gw'olina okumunnyonnyola tuziika okuva omuntu lwafudde paka lwakola ki lwagenda mu ttaka. Nina kino, nina abaana, nina kiri kwaba naffe abasinga obungi si bagunjufu nga bwe twandikoze ki, naye gwe ogenda okimuteekamu nti taata bwe tukola bwe tuti tusobola okutuuka ku kino ne kino. Mukadde waffe oba omwana waffe n'agenda mu ngenda ki n'afuna send off ennungi. Abantu abasinga balowooza nti bw'ofiirwa omuntu wo noyita funeral services whatever activities ze mukola, abamu balowooza bakubanga kweraga malala omuntu aba afudde just kusima kinya ne muziika. Omuntu alina endowooza efaanana bwetyo kikyo oyinza okumunyonyola oyinza clarifying otya kintu ekyo. Wala balowooza nti abo gaba malala kale abavuze emmotoka ne bava e Kampala ne bagenda mu challenging just omuntu kumuteeka mu keesi ne mutika ku kanta ne mumutwala ne muziika baafudde already. Siyinza nnyo kwawukana n'abantu abo, kisinziira buli omu ku ndowooza ye
n'ekifo kimwakola ki mwali. Ekisooka okweraga kiyinza okubeera ekituufu kuba alina ssente yeyeeraga. Bw'oba toyina tosobola kukola ki kweraga. Ekyokubiri nti nnyinza okuba nga gwe njogera naawe nga wansanga mu kifo ekimu nembaako eddala lye nakuggyako nenkuteeka ku ddaala eddala nga gw'olaba nti kyolina okunsasula kwe kumperekera obuki obulungi. Oluusi be tukolera tebaba bafamire eyo yennyini nti be bataddemu ssente, naye tubeera n'emikwano gyaffe bazaala abaana ne bafumbirwa mu bufumbo obulungi ng'omuka asobola okukikola. Emirimu gye tukolera basobola otukola ki okutuwa ekyo. Oluusi tekuba kweraga naye kisinziira biki gwe byogenza okola eri abantu be basinga okutujja ku ddaala erisooka okututeeka ku lyokubiri. Tekubeera kweraga naye ate siwakana oli akyogera nti baba bakola ki kubanga atakisobola yakirabira mu kweraga naye akisobola yalaba nti ekyo kyasobodde okuwa ki omuntu we. Okweraga tukusiŋŋaana mu bintu bingi, si fino saavisi yokka. Mulimu abavuga emmotoka asula mu nnyumba ya mitwalo 2 naye ng'emmotoka gy'avuga ya miliyoni na miliyoni, nako kuba kukola ki kweraga. Kati lwaki oli alabira mu kufiirwa ti omuntu waakola ki? Ekyokusatu batugamba ti embaga z'omuntu ziba 3: okuzaalibwa, n'okubatizibwa, n'okufa. Kati lwemba saakola zino ebbiri nga mwezo saayina busobozi kuba esooka saaliwo, eyokubiri naliwo naye ng'obusobozi bwange buki butono oba saasobola kuwerekera mwagalwa wange bulungi. Naye ku yokusatu eno ng'ate wensoboledde okuba ki obulungi tekubeera kweraga wabula kisinziira mbeera ki ekizibu wekijjidde bwe kikusiŋŋaanidde. Okuwerekera omuntu nga agenze mu kitiibwa ng'emirimu services zammwe zimukola kiina waliwo ekirungi ekikirimu like omuntu oyo aba agenze ayina engeri gyawuliramu obulungi kubanga olwedde aba yagenze nabinemukola muti abatawulira kiri tugambe kuliko ekitiibwa kyekireetawo oba kirina kyekireeta. Kakati sebo gwoli munnamawulire oyinza okuba nga taata ne maama n'okutunula obutunzi mu kamera tebakifunangako era tebafunanga okitegeera. Kakati gwe nga gyokola emikwano gyo mingi nnyo gy'osobola okugaa nti maama wange avudde mu bulamu bw'ensi bo ne bagaa nti mukozi munnaffe katumukolera ekintu bwe kiti. Tekiina kyekyongera wabula kigumya emitima gy'abantu abo ababa bakoze eki basigaddewo. So batugamba nti omuntu tafa, mubiri guno gwe gukola ki gwe gufa. Newankubadde ye abatasobola kuddamu kugamba nti mwana wange onkoledde bulungi naye naye akola ki asobola okusiima. Teri atasiima kirungi nga bakimukoledde. Mbadde nsaba otumenyamenyeremuko ku services. Katugeze nfiiriddwako omuntu wange nze kati nenzija neŋŋamba tubadde ku ddwaliro e Mulago Begindi omuntu agenze nenzija neŋŋamba byonna mbibawadde. Kati services kize mukusobola okukola nga nze mbawadde sente zonna ze munsabye package yonna ng'eri full package biki bye mukola? Sebo bye tukola tusooka omuntu ono bw'afa n'omukwasa ab'eddwaliro obanga ali mu ddwaliro tusookera ku kya treatment weggwa tukuwa coffee okumuteekamu eddagala okubanga takola ki omuntu bw'afa omubiri gwe gwangu okola ki ogwonooneka. Oluusi ayinza okuba nga abadde ne kansa ebirwadde ebyo ebyonoona omubiri amangu ffe kye tusookerako kumuteekamu ddagala abeere mu mbeera etekola ki eteeraliikiriza balabi oba abagenyi baffe bonna abajja okuba ku mukolo ogwo. Kiba kibi nnyo gwe maama wo okubanga awunya nga buli azze adduka. Ffe kye tusookerako ne tukuwa amagezi nti omuntu ono tulina okumuteekamu eddagala oba ali waka oba ali mu ddwaliro ffe netumukola ki tumubudaabuda netumuteekamu eddagala. Sitepu ey'okubiri kumuteekamu kofi. Naye wano bwe tumala okumuteekamu eddagala engoye ziba zizo tukugamba tufunire engoye z'omugenzi ennungi ozituwe tumwambaze buki bulungi.
fe tufuna coffin ennungi era gy'obeera osiimye tugikola ki tugimuteekamu then tumutambuza okumutuusa eka. Ekyokuna tubeera n'abavubuka abaffe abalabika obulungi abamusitula, tulina butenti obulungi, tulina troli kwe tumuteeka mu ddiiro n'ebimuli byaffe netumuteekawo ng'alabika buki alabika bulungi. Kati obudde bwe bukyenkeera kumusabira paka lwe tukola ki n'entaana sebo ffe tugizimba paka lwakola ki lwagenda mutaka. Naye ku guleevu eyo waliwo akamu ke tukyusaamu nti ebiseera ebisinga bakadde baffe mmwe oba toyina ssente zigamba nti kankole lumu n'okugizimba okola finishing waayakole ki agwe. Tusooka ne tukulamulira ekyo kyoba otuwadde ne tukoma ku siraabu. Then bwe wayitawo akadde nga weeteeseteese ne tujja ne tumaliriza bulungi ekijja ekyo. Mbadde nsaba omuntu omulagirire ekisooka bw'abako abantu tubeera mu bibuga ebyenjawulo, tubeera wantu oyinza okubayo n'omuntu ono akugendako nga waali si we wali okumpi n'ewaka omusobola okuziika. Njagala osooka otunnyonnyole musobola okutravelinga distance eyenkanawa kuba kati tuli mu Kampala we tusinzidde wano e Mulago, naye omuntu ayinza okuba nga omuntu wagenda mutwala ekisolo boda ya Uganda ne Rwanda bamutwala ewaffe gye banzaala entungamo ku Mirama Hills boda Uganda ne Rwanda mu travelinga distance eyenkanawa. Sebo mukadde wange ffe nga Relief tetulina lugendo lwe tugamba nti lwe tukomako okukola ki okutambula. Ekyenjawulo nti ne bw'oba ofuluma bweru wa ggwanga tusobola okukola ki bw'oba otuwadde omukisa mu nsi ezitali ziri ez'abazungu muntu tumutwala Rwanda gye tugenda okumutereka ne tukaanya bulungi n'ebisale byaffe tugenda ne tubeerayo paka lwe tumala okukola ki okuziika. Buli boda yonna tugikulosinga, kitegeeza bwe tuba tukulosinga boda tewali kyalo mu Uganda oba disitulikiti ya Uganda we tutasobola kutuuka okuleka nga tewali kkubo ne bwe wabaawo ekkubo. Ne bwe tuba tukoma ku mazzi ng'era obusobozi butusobozesa okuyita ku mazzi era tugenda ne tuwerekera omugwenyi waffe oyo. Abantu ekisinga okubeera alikiriza mu byonna y'ensasula ya ssente. Abantu bamanyi ssente nnyingi. Muyina payment options ki omuntu zasobola okuyitiramu okusasula? Oyinza obutatubulira kwa bya ssente ebyo omuntu ajja kukubira essimu. Simanyi mukkiriza kuteesa omuntu bw'akuba ne muteesa, so kyenjagala abantu obannyonnyole then muyina options ki omuntu zasobola okusasuliramu era zibeera zite? Ekyenjawulo nti olwaleero ze ku Relief naye ate ninamu akenjawulo nti ndi mwogezi wa kampani ezisinga obungi twakola association kino nkyogera ku lwa kampani zonna nti aba Fino Service abalina offices entongole tuteesa era sebo banyabo tubeeranga eyo n'ogamba nti wa Fino Service takola ki tateesa. Tulina ne gye tuziika balance n'agaana era tukuwa obudde kubanga naffe oba watuweesiga naye tubaako ka agreement ketukola ki ketukola. Gwe bw'obeera ne miliyoni ya ssente singa tutegeraganye nti tugenda kukolera miliyoni 6 naye n'ogamba ninawo miliyoni 1 kwemba mutandikira sebo tutandika emirimu ne tukola ne tumaliriza era ne bwe tuba tumaliriza nga zonna teziriiwo tetusobola kulwana naawe wabula tukuwa obudde naawe ne weetwala ng'obuvunaanyizibwa okusobola okusasula ebbanja eryo. Waliwo abantu abatera okutuvaako katugeze nyinamu omuntu wange anviiriddeko eno naye nga mu kiseera kino nga katugeze lockdown wadde abafu abadde bakkiriza okutambula naye nga sisobola kumutwala kumuziika eri. Musobola okuprovidinga bwe tusobola okuziika just in case nga sisobola mutambuza kumutwala mu kyalo mu kiseera ekyo, then bwe mba njagala musobola omujjayo ate ne tumutwala ne tumuziika. Twagala tunyonyereku segment eyo services ezo muzikola. Sebo tulina limbo eza public baba musiraamu
tusobola okukolagana ne bannaffe ab'enkoowe naye ekyo sikiinaako nnyo bulungi idea ku kyab'enkoowe ku busiraamu nti osobola okuteekayo n'okola ki n'ojjayo ekyo kiba mu njagala ya muntu aga nti banteeke mu limbo eyo kyo sijja kigendako nnyo kiwanvu naye tulina limbo za gavumenti nga eya state council tukolagana nabo bulungi tusooka tukuterekawoko bwekiseera bwe kituuka tukujjayo ne tukutwala woolina okukola ki ne wabeerawo ne private limbos nga tusobola okukola ki okutwala ne tukuteekayo era ekiseera bw'oba otuusiza okutwala omuntu wo ne tugenda ne tukola ki ate si nsonga nze ne bw'omumpa ne muziika ate bw'olituuka okumugjayo n'omuwa kampuni endala era nakyo sikiinaako ki buzibu bwonna oyinza okugaa nti kati kusinziira embeera luli yali esobozesa naye kati ngenda mutwalira mu bbuutu ya motoka yange kugamba bugambe kiyinza okusoboka oba obutakola ki obusoboka naye bwe kiba nga kyekiriwo era tukufunira bamugjayo n'omuteeka mu motoka yo n'omukola ki n'omutwala bw'oba nti omufu omuziikule nga wamuziika abeera ne polosidiya olina okumala okugenda mu kooti okufuna kooti order obutatataganya ki ddembe lye ate senga oba wamuziika bubi aba yeetaaga send-off ennungi tikati kyogenda omukola kirina okuba nga kisinga ku kyewakola ki so luli nti wamuziikisa funo service kati oleeta akakutiya akaveera buno ow'ebitaano omuteekemu kubanga olweda aba takyawera omukole ki naye asigala muntu nga yali taatawe yali maamawo yali mugandawo eddembe lyeryo kooti yeyina oddukola ki otuwa olukusa byonna tubikola ffe bw'otuwa obuvunanyizibwa ti njagala genda naye gwe nga nannyini tubeera naawe kuba waliwo byaba balina okubuuza gwe ng'ate nze sisobola kukola ki kubyandikula so abantu ndala oddemu balagire okusobola okubasanga obawe nemusimu eyo kuba batagala okuyinza okukubira abawuliriza baffe n'abatulaba tuli Mulago kyensuubira nti majority esinga obunene emanye Mulago bw'otuuka ku lawundi y'ewakakande eno eyambuka ku mochale osigala okontinuinga ne kakoolaasi ako kati main gate we yali enkadde yazzeewo giyiteko kakoolaasi akavaako koba otambulirako ndowooza mita nga 10 tulinaanye bannaffe abakola tenti abasira tents ffe tuddako we tuli awo ssebo simu yange eri 0755 emitwalo 10 ye yange ey'obwannannyini tuyina 0392 27700 then okuva ku ezo emu 234 zonna tuzikola ki tuziina nze ndi ku 0755 emitwalo 10 0772 877 15 7 zezange ng'oyise ku nze naye bw'oba okuba ku ofiisi abantu abatera okubonaabona wano mu Kampala afiiriddwa omuntu we yanoonya watandikira tamanyi ayeera alikiridde akola atya magezi ki goyinza okumuweereza abantu abasinga obungi nyinza okumulaba oba obutamulaba mu kubonaabona kwe naye abantu ngezanga nze tusinkanye ku mochale jangu ku relief otunyonyola ekizibu kyo ne bwe kiba kyetaagisa kuwa mu motoka ffe twajja kuyamba bantu oyinza okukiwulira n'oga nti ono asaaga naye jangongezese waakirireetayo akasente ak'amafuta kubanga bw'okisinzira mu lugendo lw'okola ki lw'ogendamu leetayo akasente ak'amafuta nga bwe kuba kufiirwa nti gweoba wafiiriddwa nange nkuyamba buyambi wakati awo waliwo gaapu wakati w'omuntu ayamba negwe bakola ki negwe bayamba naye totya kunyigira eyo jangu ku relief tujja kuyambagana ndi Saalongo kale sebo nange nyanza gye bujjawo tujja kusigalira nga twogera abantu oyongere okuba nga obanyonnyola n'okubayisaamu ku mbeera abantu bangi balina ekizibu ekyo naye baba tebamanyi we batandikira ekisooka batya kampani zino ziseera esente nyingi ate nga tebamanyi nti waliyo opportunities ey'okuteesa n'okuwerekera omuntu wona atambula obulungi
so tujja kubanga tukomawo era abalabe baffe mbasuubiza tugenda kubanga tukomawo ne mwami Mwanje agenda kubanga atunyonyola mpola era gwatulaba ekibuuzo kyo kyowulira oyagala kubuuza kiwandiikawo wansi ku comment tugenda kubanga tukomawo n'ebibuuzo ebyo agenda kubanga abyanukula n'essimu yeeyo gy'olaba ku screen yaffe osobola okumukubira ng'ofunye ekizibu tobonaabona ate ajja kubanga kutaasa ng'ogyeko okuba nti waliwo akasente akatono kemutuwa ne tubayamba ffe twajja kuyamba relief yajja nga bw'owulira ekigambo relief ekuyamba nekujja mu kizibu ekyo ky'olimu naawe n'owulira ng'oli relieved mu mutima n'owulira nti n'ogamba muntu wange agenze bulungi bino si malala sikulaga nti olina ssente sikugamba nti oba weeraga wabula okussa ekitiibwa mu muntu wagenza tekuba yebeera embaga yesembayo ku nsi so kuba essimu zaffe ezo ojja kubanga omanya ebisingo naye tugenda kubanga tukomawo naye era mu segments kubanga tukyalina biki byakwogera twagala kumanya kati nga tutuuse ku mukolo omuntu afudde biki ebitambulirawo mpola bino tugenda kubanga tubyogera Godfrey tumebaze gegange kujjukiza nti akanyumero kano kabadde kakutuusibwako bannaffe bwe wenyini wano wetuli aba Relief Funeral Services era nga tusangibwa wane Mulago wenyini bw'otuuka wali ku chachi ya Kakande wali ukola sawa mu maaso kumpi ne Sheraton ate ojja kubanga ofuna obuyambi motoka weeziri oba ova ggulu oba ova Isinjiro oba ova wawonna oba oli wabweru eggwanga bw'ofuna ekizibu kyonna ng'otegeeza butegeeza ate tujja kubanga tukuyamba Godfrey tumwebaze gegange njagala kubagaza olunaku olulungi mubeere bulungi mweraba